Lydia Nantale yomu kubakubi baby konde. Abaludde nga bazanyira ku timu ye gwanga eya The Bombers. Elanga achikiridde ne gwanga mumpake ez'enjawulo. Ono, egwanga yali wangulirako n'omudaali gwa zaabu. Mumpaka za East African Community ezayindira e Burundi mu 2018. Mu bikonde, Lydia Nantale yasisinkanira ba Henry Rule. Naye yasooka okukiika ku timu ye gwanga mu 2019. Oluvannyuma lw'okuwangula omudaali gwa zaabu mu mpaka za National Open ze yali asoose okwetabamu. Tujja nga tukwatagana sali mukwano gwe waliwo ebikonde mu Katanga. Ono atandika okunoogezaako gye bali enkoko nze kaali nawe kandi njagala mbe mukwano gwe. Naye ng'ala kimpisa bubi nga bamukubye era ky'ova olaba bamugamba ne mugamba ssebo tulina okulinnya ensozi. Bijjeemu omuzannyo. Segira. Wowe wagira ne mulamu ne mugamba ssebo gwe ebyokwemula bivaamu oli mulwanyi oliwo liya. Ababiri bano ebikonde babiyigiriza ne mutabani waabwe Ashley Dule ow'emyaka 3 gyokka. Twesinkana ffenna tuli ba boxer. Kitegeeza champion wasinkana champion. Tuba tulina zaala great warrior segera. Okubeera tuba tugenda mu gym agamba nange njagala agenda mu gym. Era tujjana eno ne tumugamba atulawo n'agamba nange kankubemu. Ekiroto kya bano kyakuzannyako ebikonde ebyensimbi. Ne nkola bulungi ne ngenda ebweru. Mukama n'ayamba ne ndeeta omudaali. Ne ntaninga profession. Abantu bonna basobola okuba balungi naye wabawo asinga. Kati ngenda njagala bakakkanya balaga nti sirina budde bwakwaza ngenda mu America. Deni mbaleke ngawo bakola ki? Babiisanya sirina budde. Yadde nga Lule ensimbi eziyimirizaawo famire ye. Azijja mu bukinjaji nga ze zimuyamba n'okugula ebyokozesa mu muzannyo guno. Agamba nti bakyetaaga ensimbi eziwerako okusobola okuwangalira mu muzannyo gw'ebikonde. Walufulayo kaleerwe bambereddewo okubawa enjija ekyokulya kikola ki ekitubeezaawo ate ne tujja ne tukola training kuba guno omuzannyo tugwagalanga bonobanga olina talenti naye omuzannyo tegusijja kugamba muno gwe gutubeezaawo. Bano bombi batubulidde bwe gubeera singa omu ku bo aba awanguddwa mu muzannyo. Waliwo amanyi oganzigwamu. Ne tugaba kati tugenze ku ttiimu ne batukuba. Ne tuli ne twakubagiza ne ngamba nze ndivuddemu n'agamba ne wakyaliye tunamenti erijja. Kati wamukuba tekiba nnyo kipya kuba si yatandikawo omuzannyo ne wamuhammad ali ba the greatest bonna baziba bakuba. Lule yatandikawo n'ekibiina ekigatta abawagizi baabwe ekiyitibwa ttiimu Ugandan Challenger era kyenyumirizaamu nnyo. Regina Naluja, NTV Kusawemu.